Obukulembeze obw'awamu okutereeza omulimu gwa bodaboda. Ebibiina bino byonna bironze Ibrahim Kamya abadde omukulembeze wa Century okubeera omukulembeze ow'oku ntikko basobole okutereeza omulimu gwa bodaboda. Abakulembeze b'ebibiina bino 12 bagambye nti balwanye ekimala beetuusizzaako embali ng'abavuzi ba bodaboda ng'ekiseera kituuse batereeze omulimu gwabwe. Bikomye bye mbadde muwulira nti bodaboda zirwanaganye. Bodaboda akabiina gundi ke kakulembera bodaboda, kino kye kirimu ekitugassiza ewamu olwaliro okuba nga tukola eddoboozi eryawamu, kwe kulaba ng'omulimu ogubadde gugwa ogufuuse ekivumo tuguzza engulu. Ffe tubadde ekizibu mu mulimu gwa bodaboda, era ng'omuvuzi wansi ali ku siteegi ye weekanga talina buzibu, naye olwayo ojja kusanga omuvuzi awagira Kamya nga tawagira Kibirige, awagira Kiwi nga tawagira Kamya, awagira ani. Kati ne tuva ne tugaa katukole eddoboozi eryawamu, ekiseera tutereeze omulimu gwaffe gavumenti w'enaatusangira. Nsaba nga bwe twegasse olunaku lwaleero ku ofiisi yaffe wano, tweggyemu enkwe, tweggyemu okweyagaliza, ffenna tujja kubeera bakyamaani. Bano era bagambye nti bataddewo emiwaatwa mu ngeri gye bagenda okukwatamu ababbi abeenibika mu mulimu gwabwe nga bali wamu ne poliisi. Amasiteegi buli wamu weegali, tujja kuba tuteekawo omuntu okulabika ng'olwo oluguudo terulyakolako biki bikolobero. Ibrahim Kamya alondeddwa ku bukulembeze obw'oku ntikko agambye nti bwe bamala okutereeza omulimu guno baagala gavumenti ebayambeko balonde obukulembeze bwa bodaboda okwetoloola eggwanga lyonna. Tugenda kuba nga tweteekateeka nga bwe tulinda gavumenti nayo etuteekereteekere okulonda okw'awamu. Naye nga nze Kamya Ibrahim Sserwadda bannonze okubeera nga nkwasaganya akaseera kano bodaboda okuvaamu obwo obutabangufu obubaddemu. Mu bukulembeze obulondeddwa, mu buli kibiina munjiddwamu omukiise okulaba nga tewabeerawo kyekubiira. Posiano Mukiibi, BBS Terefayina, ageesigika.